Mese kulemedwa mlevrani Father Joseph Chindo kuva muchigo chinaluje kuchisomesa cha Central Lukana Wendo unazivika mmindu kubere nenkanya kubandwa besembyewo ikolebwe chienkanye unasiba na Uganda kumi mirembe kubukwe karakasa sikulonje tutunulire nnyo ebyo ebinatuyamba okukuma mukwano gwaffe ne Katonda. Father Chindo asiye abantu okulonde kunaba kutuuse balonde mu mirembe obakuli omugwa yagala ali ku mutima gwe babadde maka g'omugezi Dr. Paul Sibuli Bakabajjo omu ku balonda mutalo lwa gavumenti mu buyinza oli muwe eddembe lye alonde gw'ayagala atambule bulungi kubanga kiri ku mutima gwe naye mu byonna tulonda abakulembeze abanaakola ki abanaatuyamba okugenda ludda wa tulina bakyala baffe wali waggulu bonna tukkiriza nti omukama essaala eno ebatuuseeko bonna gye bali era nkakasa ngera Father wagambye nti saala ezo zetusabye zituuse mwebale nnyo mwebalire ddala ate emmisi y'okusabira emiwo gy'abagenzi Ssaalongo n'alongo essaala abatuuzi b'ebusiika mu kigo ki Nacholi abafiira mu kabenje kulugulu lw'ekibuga mu December 2017 kulembeddwa Reverend Father Dr. Joakim Mugalu omusomesa ku seti mbaga meja sibina ligaba unayambiddwa akakulya ekigo ki Nacholi Father Judy Kagwa atuuse bulungi obuvunaanyizibwa obwo abafunemu wamu n'ab'enganda ze empeera ey'eggulu Father Mugalu mu kuyigiriza awadde ensonga satu lwaki ekereziya katolika ekkiriza mu kwabya olumbe ate neegana ebirala byonna okwabya olumbe yali enkomerero y'okukungubaga ekiseera ky'okukungubaga nti twafiire mwami gundi twafiire mukyala gundi tumukungubagidde ebbanga yebaza abasika okuli Joseph Lwanga ne Susan Nabiri abaze mbigere byabagenzi abasika bakwasiddwa ekitabo ekituukuvu n'omusalaba nga akabonero ak'obuwanguzi mu byonna emmisi oluwedda basirudi nga kulemeddwamu ow'omusalaba olekidde baziika abagenzi okwongera okubakwasa eri Katonda Yes, Prime of Shakespeare Manika Silinda ngwa kubiriza abasiraamu batatwala bulwadde bwa COVID-19 ngobwo okusaaga obulwadde bungi temugayaala era temugayaalirira bulamu bwammwe okukookola mu bwambale abyogeddeko mugulu okusabira famire yajemba Moses Alisa kuno okutwala akiika eri abaana omukolo gubadde ku Rutaha Junior School e Kawempe walmuafata daimata fi dini wadunia walakhira birahmatika ya arhamar rahimin Supreme Mufti yakubiriza abasiraamu bonna mu ggwanga tulukiriza akalombolomo kano mu ddiini y'obusiraamu kuba kambako nnyo omwana okulanga te Katonda omwana gwe wasalidde akiika akulanga mwana mulungi akulanga mwana wa mpisa akulanga mwana mwetoowaze ate jemba yebaza Katonda olw'obuwanguzi bwatuuseeko abantu betuzadde abaana abo sabanga abansaasirire ne bwe ndiba nkudde abansimbi bakyala tebalina buzibu